bazze batugamba nti eggwanga teriri safe. Naye ng'abatufuga bo batugamba eggwanga liri safe, lirina amagye agamala okukuuma eggwanga. Nkiddamu bazze batugamba nti eggwanga teriri safe. Naffe ffennyini nga tukiraba nti teriri safe, naye ng'abatutwala batugamba eggwanga liri safe. Olunaku olwaliro nsese n'olubuto ne lunnuma. Ekinsesezza, ndabye Ssaabalwanyi Jeno Museveni ekikolwa kyakoze, nze sijja bali manchi tutenti kya butiitiizi. Nenzijukira mukwano gwange omu omwaka ogwedde twali tuwogeramu, nangamba Sajjime Uganda erimu olutalo. Nemugaa tekisoboka, nanga Uganda erimu olutalo. Nemugaa kati lwakyoga nti erimu olutalo. Nangamba ate si lutono, lumazeemu emyaka egisoba mu etaano. Nemugaa yi kikyotegeeza, nanga gwerabe ebitambula mu ggwanga Uganda. Gwe kyogaabina enzita gye battamu abantu ya bulijjo. Nanga woba gw'olowooza nti bya bulijjo, nanga gw'olaba empamba gye bawambamu ebintu bya bulijjo. Paniki n'obunkenke obuli mu Uganda gw'olowooza bwa bulijjo. Namugamba waayo, wazzeewo challenge omupya azze mu byobufuzi Bobi Wine. Nagamba kituufu azze, ne waliwo obunkenke obuli mu ggwanga ate mulimu olutalo. Naye bisingakaawo n'ebyenda by'olunaku olwaleero, n'enkakasa nti Ssaabalwanyi Jeno Museveni ranka ya Ssaabalwanyi kibulamu. Ngenda kuba mbibagamba, munzikize soke mbabuuzeeko. Akaleero saga tukatwale nnyo siriyasi, njaga tuwogere mbwogezi. Ambaanirizaako mwenna gye musinziira okubanga mutugoberera abali mu bitundu by'ensi eby'enjawulo, bambi mwebale nnyo, mwebalire ddala. Ntwala omukisa guno okubeebaza, bannange mwebale kungoberera. Nsiima kuva ku ntobo ya mutima gwange. Bagamba etasiima ebula ajuwa, nenze nsiima, bane mwebale nnyo. Si kyangu ne mugamba katusalewo tulabe ng'ebintu byono omusajja, bane mwebale nnyo, mwebalire ddala. Buli omu Mukama mwekyayayaanira. Njagala kubanga mbategeeza nti wa video ya felike teweerabira kubanga ojuwa like mu ngeri emu, genda maaso n'okubeera ng'osubscribinga. Ate era njagala munzikirize mpiseewo obulango bwaffe. Aji Abudu Ngabo, murombi wa dua. Munonyeko muganda wange, aromba dua, aita mukran, takubansasi. Mungirie mtu tambla ni Ali Hira Holdings Uganda Limited. Bakabaka, mukuzimba mayumbe. Chochoba cheka kasabwebu kugubwe wakora. Banonyeko, ngobebu zako kubintu webi enja uro. Atera, tutambla ni Ali Hira, ne Kauka Derek Investments. Na ye wali akolo obuyinja obudizayininga nyumba. Munonyeko muganda wange, tewesibako bizibu bya nyumba. Munonyeko adiringira mu buyinja obwenjawulo obudizayininga nyumba. Nzikiriza tutandikire wano, nenga sinaba kutuusa wa generali Yoweri Tibahaburu akaguta Museveni. Njagalo nzikirize nsoke nkuiseko wano, omanye gwanga Uganda kati lidiringa na ba Russia, lirabika lyadduka dda kumu Amerika. Bagamba atete twalaba omwana wa mwami Museveni ngagamba ye awagira Russia ku lutalo olugenda maaso. Kakati ngabwe bakakasa atera nga twakirabe Jeno Museveni yamu appointi nze yakola ku nsonga z'ebyokulwanyisa mawanga gombiriri Uganda ne Russia. Ekyo Museveni yakimuwadde. Kankutuseeko bino. Abasirikale wa polisi na Uganda bannange basebo ne banyabuka mbanjulire. Ba Ali Hira Holdings Uganda Limited bano bakafulumu kuzimba mayumba agali ku mulembe. Plumbing, electrical installation and general construction, biodigester, septic tank and many more. Todda mukukaba ngaba Ali Hira Holdings Uganda Limited webali okukuyamba. Gwabetaze n'ayagala okumanya ebisingakaawo, kuba ku namba z'essimu eziri awo onaabafere. Oyagala kuteera mazzi mu nnyumba yo oba masannyalaze, kuba ku namba z'essimu eziri awo oba otusange ku ofiisi zaffe ezisangibwa ku Grand Imperial Hotel. Jukira yefeba Ali Hira Holdings Uganda Limited Avitol. Sabawere ya dalansanvu munana. Basobodo kubanga bamaliriza training yabwe era nga batrainingiddwa Barasha. Yes, batrainingiddwa Barasha era nga okusinzira ku mbozi nga bwetambula. Police passes out 78 officers trained by Russia.
Ochitege debu runji. Cheche chifana nchoge na maso no kubangu olaba. Njagala kujayo. Aleron kugambe tetugenda kubera nyo serious. Nenga atobo liyao information tuagala tujifune. Njagala kutegeza ko. Na kutegeza ko jebu vudeko. Nti ambasada we Gwanga. Elia Irani mugwanga. Elia Rush. Elia Irani. Yari avude mbrambu enseno yafa. Era minister wa wensonga za mwanga gebweru na tutegeza nti bali mukola ekisoboka okulaba nga addizibwe waka ku butaka era wetuogere ya mukwano gwange omubiri gwe gutuse ku butaka wano mu gwanga Uganda era olunaku olw'enkya lwe lw'omukaaga agenda kubera nga azikibwa ye ambasada wa Uganda abadde mu gwanga erya Irani kale no mukwano gwange Aziki agenda kuba azikibwa olunaku lwankya atuusiddwa leero mu ggwanga tusaba omwoyo gw'omugenzi mukama agulamuze kisa. Bwe mmanga nvuddeko eyo njagala kuba nga nkutegeeza mukwano gwange tugenda mu mboozi ya Jeno Museveni ebibuuzo ebigenda mu maaso bye bino wammanga. Why is Museveni overprotected these days? Dwachi Jeno Museveni akuumibwa butiribiri ennaku zino? Kyekiki kye natandise nakyo. Nkugambye onako leo mbadde nina wensoma nene ndaba ebifaananyi bya Jeno Museveni ngali mukantu ako kakeji ngali mukakeji akakenda birwamu eyo bullet proof naye bwenjira byensese n'olubuto nerunuma dwachi nsese nti egwanga tugamba nti lili safe era bategeza buli lunako nti egwanga lino lili safe naye singa mumanyi amuntu ache omuntu omukubaya galwa omanyi abobi wanya jana bagamba nti obukumi obusinga bwa abantu mwami Museveni achimanyi kuba Museveni yali ayagadwa ko okwagalwa kuli Museveni yali ayagadwa ko ekisembayo nayo olwalero byatandika mpola mpola omusajja nayongera ku motoka emotoka enwani nayongerako wetwogere onako olwalero akuumibwa ziri mamba ekuli ne mundu ezeto olodde bweziti Jeno Museveni ezimu ku mundu ebimu ku motoka zatambula nazo ezimu ziri mu kamera zimulengera wala mulimu mundu ezikube wala kulike ezikube okumpi batambula zeto olola ziti satisa naye binabyo nabiraka bireka wa security ne bigambo byayogera kitegeze gwanga teriri safe bwelibanga liri safe gwe cheche kutambuza n'ebintu ebingi bwe bityo kakati ekigobye ekimaze gobe mu bibya dwe lunaku olwalero olwalero nakusomwe ziri 18 eranga lunaku lwa 5 ampuliriza Jeno Museveni abadde mu bitundu bye kabalo lunaku olwalero eranga olwalero lunaku lwa abadde celebrating International Youth Day bitundu bye kabalo je babikwatide surprisingly Jeno Museveni atambulide mu motoka ya bulletproof. Of course, emotoka ze bamukolera zonna za bulletproof. Na yene motoka jatambulide mu okwetolole nyiririza abasirikale. Kiri fane nyo nti atambulide mu bulletproof. Ne webuza abasirikale bonna ababaddawo Jeno Museveni tachabesiga. Bonna bonna ababera bamwetoloddawo tachabesiga. Atenga njagala kugamba nti mwami Museveni ebiseera ebisinga bwaba agenda awantu abasirikale b'okubitundu oba abaliraanyewo actually ne detach oba zoyinza okuyita barracks Jeno Museveni wabajja mu barracks yonna gy'aba agendamu abali mu basooka bajjako mmundu abasigaze mmundu beba nabaye safe saba mukuuma. Kakati neno, ewalala yuna jaba gende, chuche chibera yo, asoka na abajia kebi okuruanisa, nasigaza bano bamanyi aba SFC. Echitegeza nti egwanga, teriri safe kagoge mazima, egwanga, teriri safe. Jeno Museveni mutunu ulidemokana akantu, nentulika nenseka. Nengamba, yii kana akantu, kabadenga katambuli ya Bobi Wine, besije, aboludo olumuvuganya oba olumuwabula nga be batambuliza mukantu ka polisi akakamotoka ngamba kakati wano Jeno Museveni ayawukanira wa ne bateeka mukamotoka wano Jeno Museveni yayawukanira wa bwabanga kakati ne munyiririza abasirikale wetulowoleza nti abasefu abasirikale bonna babe atabera mu bulletproof kitegeza mwami Museveni akimanyi bulungi nti waliwo musirikale ayinza okwesulamu akamba yaya na mutokosa omuliro I achimanyi
Ntuwalu wa msirikari, ayinzo kwe suramwe daruawu na mkuba amasasi. Na ye of course, ye generali, Gwanga Uganda linyuma. Ntunude nensirika nengamba, ebyensi bino bitu emalira mbwemage. Neka kati, bunobunkenke bwobeerako bwachi. Dwachi to umule ntebe, no gende wakeru wachi tura, no umulire. Dano kuwela muntebe ngo tude, totude, kansome statement inga bwebade, President Museveni, abadeko munange wali, kugade ona, under new security booth, kakeka moto kakenku gambi, akuka security booth. Kabadem, nakalaba mumu ani wano, papa bweyaja ya tambuli ya muka moto kawa. Break alike akamoto kakebamu wakali kaliko kano ka booth ka security booth ne kupapa chitegerekeka kubanga bwaba afunye obuzibu munsi yo yinzo chisasulira ne ku genome 7 I think it's not necessary techeta agisa oli mu majego urede gakwetorode ato yongede ko ka security booth chira gante gwanga mterili na weliri terili na weliri era ntunu denze mbane nze sija kulimba jeno Museveni waliwe simusasira waliwe simusasira nenda bila dalanga byakola na yali mba bulimbi batufumba bufumbi kati akalese kachi adage kale muzikirize mbate mkama katonda abankumire sigena na kulwawo lero mubere bulungi mweraba Banna Uganda kanakama kamwe oyagala nyumba yera bikebulungi ekuwese kitibwa kamba njuli abakau ka Derek Investments banonga bakafuru mukola mayinja aga designing nyumba oyagala nju yera bikenga yaba minister era bikenga abaji designers abavudde bulaya kuba kunamba ze simu ezo obaba sinkane wali ekisasi okulirana step by step tojja kwejusa jukira beba kauka Derek Investments.